kubera ngo sibe ayinga kimwe mu kiso kiri kimwe wadde accident ya gudde n'olwokuba nti ate bakutemunze ng'ate emisango emituufu okulaba kwange ndaba givunaanyizibwa kuba kifo kubanga Habitex omuvunaanyizibwa bwange okuba akusomesa bantu tulanga bayimbi binalanze bayimbe era omulimu gw'okusomesa abantu nagukoze bulungi buli muyimbi yabadde ajja ku stage nga babuuka nga babuuka nga ne space weeri kuba tebabaddewo mbeera ekaana abantu kusanyufa olw'ensonga nti abantu babadde free tebabadde obuzibu bwonna era fireworks si nze nazivunaanyizibwako okusaba olukusala fireworks ne wa we bagenda okuzikubira na wa we banaayita abalabi we banaayita okutugwabaddewa baali mulimu gwa nnannyikifo okugulaga ekifuba si nze mbeera n'ebisuubizo bya freedom city abawagizi baffe essaawa mukaaga bezaatuuse ngera management ya freedom city beyali eteeseteese nti fireworks kubanga freedom city nzigale balina kufuluma mu paakingi bazirabe bamule badde munda kakati obwo okuvunaanyizibwa ba freedom city era neewuunya lwakiyo freedom city tebanabakitukoze bubi nnyo nti basazeewo muleeta kimpukumpuku mu kkooti nga tetumanyi twabadde ne KMP tanuyi ku makya natugamba nti tebagenda muleeta mu kkooti bajja muleeta nkya era netumugamba naye bwe mwekyusa ne musalawo muleeta kati mutubuulire naye tebatukubidde essimu bamuleese supiidi afunye akadde ku last minute n'afunayo omukisa ogukuba akasimu nga ffenna tuli wala ne tudduka emisinde ntuuse wano nsanze kkooti bamaze omusomera omusango netusaba at least tutandike okusaba bail mulamuzi n'agamba nga 10 nkanze kumusaba waaki bamukomyewo enkya tusobole okusaba bail bagaanye ate ng'alina obuzibu bw'obulamu ng'alina medication ye gy'alina okufuna naye mulamuzi ye mu kulowooza okukwe asazeewo nti paka nga 10 lwajja okufuna bail nga 10 ogw'okumekera saameka guno January saameka 3 ez'okumakya.